launching a campaign and it's with Silent Voices. Silent Voices campaign is initiated by myself, Lydia Jasmine. It is a campaign again of running for 5 years. Campaign Yavana. Teenagers never use. Abana, teenagers, abana, gabano, teenagers, they use nganze. It is a campaign that's running for 5 years. Natula once in Ndowoza. It's a long story in background. Na hitu kati shop na yaga lukole chintu, chintu, chikwata gana kubana, chintu, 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 nga chikwata kubana, kubanja gana nyabana. No kuba ku background ya ngenga angula. Nali mwana mtu at 8 years. Nalinguza abana by 8 years. I was a kid raising kids. Raising abana batano ngakula. Njagala nya abana. It's a long story. Tebyali byangu. Nene bazamuka manti naita mbintuwe because byampa. Byampa okwagala okwagazibwa abana. So this year nagamba njagala nkolewo ekyenjawulo mu bulamu bw'abaana. Ningamba nja kukola ekintu kye bayita Silent Voices. Nenkwatagana n'abantu bayita the logo. Karen Haven Uganda. An NGO, NGO is a non-government organization. Bakola bintu nga bino era bya charity. So nengamba neetagayo NGO muntu sawa bikola weka because you up and down olina okufuna abantu abasolo kikwasaganya ate bana abantu ba Karen Haven babiinamu experience babadde ono for over 10 years. So bwe banyamba okuimplement ogenda ku underground okumanya olwo tulina okugenda waje betwetaaga community zi zetugenda okugendamu. So Silent Voices abaana bebaana abatalina mwasirize abatalina ddoboozi abeetaga okubabeererawo mu bintu bingi.